Yes, Kupro Gen Media, esawa zino tuba tuze tukuwe amawulire agagenda amaaso mu ggwanga erya Uganda. Era tosubwa na amawulire ag'omukulu Tamale Mirundi Junior okubanga ate waliwo ebizuuse nti yakola ebyambyoni ku maama we. So, katandike na amawulire agennaku enkya ya leero era nga gano si malala ge g'omukulu amanyiddwa nga Sam Bagenda muite Dr. Bbosa. Ono Dr. Bbosa ate mwatufena tumumanyi nti yomu kubaka kensa walimu Ebons mkuzanya emizanyo na yebambi yene mchalawe amanyidwa nga Penina chadachi onako lwalero maziga na milanga wali mumakaga abwe Lubaga oluvanyumate olumwana wabwe omuto gwebali bakazala omwezi guno guwedde nga 3 mulumu omwezi gwa October mwana waboyo bamuzalira wali ku IHK International Hospital Kampala era oluvannyuma lw'okumuzaala mwana ono yayina embeera etategerekeka ng'ayinamu complications eziwererako ddala abasawo ne babagamba omwana oyo mugira mumuleka mu ddwaliro tugezeeko okumumonitoringa abasawo bano ne bagezaako muwa medical attention era nga omwana ono embeera ye buli lukya egenda ekendeera obulamu nga buli lukya bugenda bono nika. So abantu bagenze okuwulira amawulire agava mu ddwaliro nga galaga nti omwana wabwe teyasobodde kubanga asimatuka era mu mbeera eyo omwana yafudde. So ab'enganda ab'emikwano n'abantu ab'enjawulo bagezaako otuuka wali ate e Lubaga mu maka g'omukulu ono Dr. Bbosa ogezaako kubanga ate nabo bamukungubagirako era nga n'enteekateeka z'okuzika omuto oyo ate nazo zigendera ddala mu maaso. Ate mawulire gaffe amalala ate g'omukulu Tamale Mirundi Junior ayina ate bwino amufulumyeko yesitaza genda kulekera akatambi kano ate osobole okubanga ate naawe omwewulirirako. Progen Media tewerabira okusubscribinga ku mukutu. Olina ebizibu bingi Junior, ine bizibu bingi. Unajukila ngu somila ku St. Maria Goet SS Katende. Ngonoto vayo. Tuweba kakunyoko. Kankule chikonya wanyi chisoka. Wano Mbuganda. Singo muntu azala Mbuganda we. Mumanyi na kivve. Echikuli mochigena nekubana. Jukila kitaunga tanafa. Kubanga afude. Omukazi asemba yenu umano muto. Buza kwezi ya biogele. Ya muzala mwenyina. Echo chukulimu. Nyokonga ba mufuna. Ba mbaku mukoro. Chokate na umwana. No ya gano umwebeleke ko. Kobo no umwebeleka ko. Wani yemeleke se kuchisoro. Na ye mama. Hatito nyuanjaga. Chufuwa na kusidi kwa mwami magala. Akwambulure. Ogende yo mwetondele. Deni omubuli ya mubuli lecho. Achikujeko. Asoku ya mada kutulamba saja wakuu. Kuwe mizuzo jiba minji. Nyobo gomba ganyizo. Oboko za mawano. Katoina mawano ga chitawu. Okuzala mwanyina. Chitawa inaye misango yo kubo omukazi kubuko. Goza kwa yaba kwa omukazi kumukoro. How's it? Tirikiti ya ulira ya genda ya ulira ati. Kanatina umwana weba sekunyoko. Kuzawa shimu chikaba kugubamu. Bachimanyi abe chika. Bachimanyi. Bachimanyi. Gwari utwa deko nyoko mkazi. Kalo wali bisekso. Wayota deko nyoko msaji no gancho ne bawanki. Nothing. Kwaze nsite chimanyaba, ntu waba mtila chimanyaba kuluwa basilise. Haba tulangawa kujoy star. Chitawe ya funo kubuli la keche amechu. Kiti manager Doni mbuze Tamale ya gamba atia. Chimanyi nekasukuba wa mugamba, ndo uoza ntevelezo kubanga wa mugamba. Tenga juni gundi ya mugamba. Tamale. Nina kankaka. Kakankaka abimanyi, kakankaka.
Ateke doku wanga abimanyi. Nechitawo tuko muvu manayo kuvu mabuati. Busungu muva kunyoko. Mutuleke. Ichukwe baka kunyoko. Tichija kuva ako. Paka nga weyambu ude. Nubu ofu liwa kuteke wakulu saru saru. Kumukwajia wa nyoko. Obanga mupaka si. Lusaru saru. Obanga yetu ze. Wasinga ni mkwe tuga. Orukwe na TikTok ukere. Mkwombele kemi mwanze. Kalika manyenga koza no webbo. Mze. Atenze siluwa na utawo simari. Gwe nkumaze.